baganda bange mwena ne ba sister abali mu struggle mbala musako mulinya lya mukama katonda wafe oyo wa manya tusobozesa okulemerako ne tulwanira eggwanga lyaffe Uganda ne wankubadde nga tuyita mu mbeera enziru ennyo tulemerako ne tulwana kubanga tumanyi katonda ali kusaidi yaffe mbasalutinga mwena abalemeddeko naddala mu mbeera enziru ennyo eya coronavirus wano mu Uganda ekizibu kya coronavirus ate kyongeddwako nnyo ekizibu kye tulina ekyefugabbi era bwe twogerera abasinga obungi ku bantu baffe enjala ebaluma abalala tebamanyi na kiddako mu nnaku ezijja mu maaso nga tuli wamu ne bakulembeze bannange tuteekateeka okuvaayo tulungamye eggwanga ku ki ekiddako na ngeri ki gye tusobola okuva mu mbeera eno olwaleero njagala kwogera ku nsonga gye ndowooza nti nkulu nnyo nsonga gye ndaba ey'abaganda baffe abali mu struggle naye ate nga bazze mu kulwanagana na kulangirangana naddala nga bayita ku social media bakomrade bangi nnyo bagenze maaso n'okukozesa social media okulumbagana ate bannaabwe abali mu struggle bakongeragana bavumagana balangirangana beswaza ate ne baswaza ne bannaabwe noononye ekigendererwa mwekyo ekikubola bangi bagenze ne maaso okugamba nti mu people power mujjudde bambega abakolera mu 7 bakikoze kagenderere okugezaako okumalamu amaanyi n'okwawula yawula mu bannaffe bwe tuli mu struggle ey'okujjako mu 7 ne gavumenti ye eyafuuka eyamusibira mu bbwa fena tumanyi nti bino ebikolwa biyamba mu 7 na gavumenti ye okusigalawo n'okugenda maaso nga banyigiriza abantu baffe kati awo we nebuliza ngera bwe mbadde mbuza ebbanga lyonna lyonna gye buvuddeko nti baganda bange ani gwe mukolera ngera bwe nzize nkyogerako ebbanga lyonna eriyise nti omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba okulaba nga gavumenti ya Museveni eno egwa mangu oyo munnaffe ne bw'aba ava mu kibiina kye ekyobufuzi naye ate era omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba Museveni okulwawo nga tufutubaddeko omuntu oyo tulina omutunulira n'obwegendereza era n'ebigendererwa bye tulina obikubamu ennyo tooki ku ssaawa zino nandisuubidde buli muntu yenna ali mu struggle okumanya nti bannakyemalira ekisinga obbalwisa mu buyinza kwe kwawula yawula abo abantu ababa bagezaako okulwanirira enkyukakyuka kati awo wenneebuuliza nti bannaffe bano bo tebakiraba kale tugeze nti tulina omulwadde ali bubi nnyo tumudusa mu ddwaliro abaffe bwe tusanga omuntu ku kkubo n'atuvuma tuyimirire tusooke tuyombe n'oyo oba tuddusa omulwadde mu ddwaliro awone ekyo nno kisinziira ku kigendererwa kye tulina bwe tuba tulina kigendererwa kya kununula ggwanga lyaffe nkakasa nti ffenna twanditunudde mu direction emu ne tumanya omulabe waffe y'ani ne tulwanyisa omulabe waffe okusinga ate okulwanagana ffekka na ffekka badikiteeta bonna bakozesa akakodyo ke kamu ebiseera bingi batuteekamu abantu abaleetawo obukuubagano n'okwawukana yawukana mu opposition ebiseera ebimu babeera kiriya ne bagamba bo ba gavumenti naye ate n'ebiseera ebirala beekweka mu opposition omwo okugeza mu mbeera ng'eyaffe bajja kikola akagenderere balumbagane abantu abo bonna abeetoolodde omukulembeze ekigendererwamu ekyo nti baagala omukulembeze abeere nga teyeesiga era nga yeeraliikirira abo abantu bonna baakola nabo era mu butuufu omukulembeze bw'aba waakuloba n'agwa mwaka akatego ekyo nno kiba kyabulabe eri struggle yonna n'olwekyo baganda bange buli muntu tulina mulabira ku bikolwa bye paka ng'oli avuddeyo ye kennyini n'agamba aa nze sikyali ku lw'abana Uganda si mulimu gwaffe kumwasanguza nti ono mbega oba onaali bw'ati lwaki tumalamu abantu amaanyi abantu abazuukuka buli ku makya ne bakunga abantu ne basomesa abantu nga nabo bagezaako okuteeka ettavaali lyabwe ku kaweefube ow'okununula nnyaffe Uganda oli ayinza okwebuuza nti kati ngezaako okugamba nti gavumenti tesobola kuteeka bambega mu kampu yaffe ekyo si kyengezaako okugamba kyengezaako okugamba kiri nti badikiteeta bonna ekibabeezaawo kwe kukozesa ssente z'omuwi w'omusolo okugula n'okulimbalimba abo abantu ababeera mu struggle bakozesa ettemu bakozesa okugulirira naddala mu abo ba intellectual bakozesa eŋŋambo ezitalina mutwe n'amagulu era nga bwe kigenda maaso mu Uganda si kyakyama nti Museveni ekimubeezezaawo kwe kugula abantu abali mu opposition era ng'ekyakikoledde ebbanga ddene naye nga ffe abakulembeze
nafe tuine ingiri ya fe eyo kumanya abubani abali mufe na inga bako lagana na umulabe tenja galo kusaba baganda bangi kwa kubera nti ingiri jemu atu esiga nobu kulembeze era mutu esige nobu sobozi bo kumanya era nukudiringa na abantu abengiri wetu fena tuchimanyi ntiba nachema lilababe era mkatari ngabano unya ababu kugula era mtu yena mufe iteka kumodala haja kuguliwa banji baba gula sente nyingi nyo na hata balala baba gula laisi kwe gamba eneringa slave trade oba kugula badu na kube chenja ulochoka mombere eno ntiabo wababa saze yo kwe tunde wana chema lila tebatunda mibili joka wabula batunda na emyoyo jabwe President Museveni bino tebimu kwata kukubanga tako zisa sente ze neda Museveni tatunda anteze okugula abantu mu opposition no akozesa sente za muwa musolo sente za fe sente ze tutuyanira yeza akozesa okugula abatono tono mufe ngaluuza nti kikija muyamba okusirisa amaloboozi amanje nnyo agayayanira enkyuka kyuka okugeza sente za soloza mba na Uganda okozesa internet nyingi nyonyonyo era asobola zikozesa okugula abantu bangi nnyo mu mwaka gw'ebyembalirira 2018 2019 ebiliyoni 49 n'ekitundu ze zasoloozebwa ku musolo gwa internet OTT katugeze nti akozeseza miliyoni 10 okugula buli muntu gwagula mu opposition izo sente zimumala bulungi nnyo okugula abantu 495 ate fena tukimanyi nti abamu abagula layisi nnyo kitegeeza nti sente zaina zimumala bulungi nnyo okugulirira abantu abo abatalina nsi yaabwe ku mutima ate fena tumanyi nti bannakyemalira kye basooka okukola kwe kwavuwaza ennyo abantu bakakasiza ddala nti tewali alina sente zisobola kweyamba kale nno bwe bamala okulya ne bakuta buno obusamambiro obusigadde bwe bakasukira ku abo abavuganya ab'emyoyo eminafu kale nno bannakyemalira bwe batyo bwe beeremeza mu buyinza naye era lazima bamala ne bagwa naye ate bwo bannakyemalira bwa Museveni bukoze buli kikolobero era nkakasa nti abasoma ebyafaayo mu myaka egirijja bali bujjukira ng'obwannakyemalira obwakozesa obulimba obufere n'okwawulayawula mu bannayuganda basobole okulwanagana n'okusigala nga basibe naye ate era mmanyi nti abasoma ebyafaayo mu myaka egirijja naffe bali tujjukira nga ttiimu y'abantu eyalwanyisa era neewangula obwannakyemalira obwa Museveni oluvannyuma lw'okubba obutabalika n'obutabalika bwa sente z'omuwi w'omusolo ne babuwa abo abawakanya obwannakyemalira basobole okuva mu struggle ate ne bagamba nti bavudde mu struggle kubanga tebaweebwa sente okugeza mu mbeera yange nakyemalira y'omu eyalemesa emirimu gyonna gye nkola n'ennyingiza zange zonna zonna ate yakozesa abantu okugenda n'abagamba nti baatunze emyoyo gyabwe kubanga nnina sente nnyingi ze sibawaako bannayuganda bannange kanziremu kino omulundi omulala gavumenti ya Museveni eri mu kugula abantu ng'ekozesa sente zammwe abo abagaana okugulibwa bajja kutulugunyizibwa bajja kutiisibwatiisibwa n'abangi bajja kuttibwa era nga bwe muzze mulaba naye mbagamba baganda bange temutyanga nga bino mubirabye kino kye tulimu lutalo lwa ddala tuli mu kulwanyisa gulupu y'abayekera eyajja ng'ekozesa eryanyi ly'emmundu ng'ate ekikola mu bumenyi bw'amateeka ne bawamba eggwanga lyaffe mu 1986 oluvannyuma lw'okutta abantu baffe bangi nnyo ekyo temulina kukyerabira batufugidde ku mudumu gw'emmundu okumala kati emyaka 3-5 babbye buli kye basobola okutuusaako engalo babbye amataka gaffe babbye buli kyabugaga kya ggwanga batubyeko n'eddembe lyaffe nti kati abantu bangi bali eyo batya okwogera ebibaluma ku mutima kubanga kati gwafuuka musango okwogera amazima kati balowooza ensi yaffe yafuuka polopate yaabwe balowooza naffe twafuuka basireevu baabwe si bwe batufuula abaddu mu nsi yaffe okumanya abasajja abo bajooga era mbajjukiza nti tulina kulwana bwezizingirire okulaba nga twenunu abajja okulumizibwa bajja kubeera bangi abajja okwefula bajja kubeera bangi abajja okutunda emyoyo gyabwe bajja kuba bangi abajja okuwanika bajja kubeera bangi n'abajja otulyamu olukwe bajja kubeera bangi ojja kera oyogere n'omuntu ku makya naye bugenda okutuuka olw'eggulo ng'oyo omuntu yakyusiza ddala ngi nga n'olulimi ayogera lulala naye ebyo byonna baganda bange njagala mubisuubire era ng'ebyawandiikibwa bibitutegeeza nti abo abaliremerako paka ku nkomerero lazima bajja kutuuka ku lyengedde nze kimpa obugumu kwe kumanya nti abo abatunda emyoyo gyabwe tebayina kubeera mu struggle eyo
aba abalonda w'emmere ya leero okusinga ebiseera eby'omumaaso eby'ensi yaabwe babo tebaali na kubeera mu struggle. Aba abasalawo okwekusa bokka n'okunoonya ebyabwe nga tebatunulidde bamaama n'abaana ababonaabona mu mbeera eno abo tebalina kubeera mu struggle. Aba abasalawo okuvuga emmotoka empya nga bazivugira ku malaalo g'abo bannaffe abatemuddwamu eno struggle. Emmotoka ezibatonerwa nnakyemalira ng'abeebaza okutunda emyoyo gyabwe n'okutunda bannaabwe n'okutunda ensi yaabwe abo tebaalina kubeera mu struggle. Naye nga kyenjagala obakakasa eno struggle ejja kuwangulwa abo abakyala n'abaami abantu ba bulijjo abamanyi nti ekituufu mu mbeera yonna kibeera kisinga ekikyamu. Oluvannyuma lwa byonna tujja kuwangula. Tujja kuwangula kubanga bannayuganda bali ku ludda lwaffe. Tujja kuwangula kuba ebyafaayo biri era biribeera ku ludda lwaffe. Tujja kuwangula kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Naye okusinga kwa byonna tujja kuwangula kubanga Mukama Katonda ali ku saidi yaffe. Omu bw'akongoka ku mugendo fa abalala nga tweyongerayo. Lazima eddembe tujja lituukako ate mu biseera ebitali bya wala nnyo. Era ng'eddembe kyekyo ekiruubirirwa. Kale no baganda bange mbasaba mwenna mwenna mukuume amaaso gammwe nga galiku ekyo ekiruubirirwa. Temubuzaabuzibwa, temuva ku mulamwa era mwebereremu. Njagala obakakasa nti bannakyemalira bonna babadde bwe batyo mu byafaayo naye oluvannyuma lwa byonna abantu babawangula era naffe tujja kuwangula nga Mukama ye mubeezi waffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yange. Mama afuna esanyura omukira na o tabasumuruta kachumpa kakoka.